Turaba kukafutura music nyongero babu zako era nembibaza kuba nti tutambuliramu mu mbeera y'okuba tusaka amawulire agaba gatambula mu ggwanga Uganda n'okwetoloola ensi yonna. So tuli mu kibuga Kampala olw'embeera y'okuba nti Bobi Wine yakwatiddwa, ekibuga kifaananyi w'ekiti. So tugenda kuba nga tubatambuza ebitundu eby'enjawulo mu kibuga tubayo ku kifaananyi embeera abantu gye babaddemu, abantu beekalakaasizza, ebintu byonooneddwa, entambula efuuse nsibu nnyo era ng'omuntu agenda mu bifo ebyesudde ekibuga Kampala akisanze nga kizibu nnyo. Kyokulaba nti abantu abasinga akaseera kano kennyini bali w'amakubo balinda entambula tebagifuna, era nga ne olaba omuwendo gw'abantu ogogerera gukukenderedde ddala, abantu batono nnyo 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 nnyini ddala. So twegatteko nga tukuwa ebimu ku bifaananyi ekibuga bwe kifaanana oluvannyuma lw'okukwatibwa kwa Bobi Wine. Kano kasani kila kati ya gas nga wokalaba atuli ku Nasa Road era ngembera wogirabaawo eraga nti tebadde nyangu nnyo naye nga bitwogerereze mu nnomo era bituli mu kulaba kati nemu ku bino ebyasigalidde mu mbeera yonna ebaddewo. Tukyayogera maaso okubalaga embeera eri mu kibuga nga wekifaanana oluvannyuma lw'ekyo ekibaddewo ng'abantu bali mu kwekalakaasa balina obutali bumativu eri okukwatibwa kwa Bobi Wine. Ono ye Nakasero Market atulaba akaseera kano kennyini ng'era olaba nti walinganga businesses tabadde olunaku lwaleero, amaduuka gonna maggale era abantu olaba nti batono nnyo era n'aba bakyaliwo olaba nti bali mu kubeera nga baggalawo amaduuka gaabwe. Tuli powered by Social Properties, tuli ne Maria Massa okulaba ng'embeera yonna nga bwetambula mu kibuga Kampala nga bwekifaanana oluvannyuma lw'akataba kakabaddewo tugibatuusaako. Wano wetuli we wali paaka enkadde side yawo era enteekateeka y'okubanga bagikola ekyagenda maaso era olaba nti omulimu gugenda maaso bulungi nnyo. Naye nga wano wetuli waggulu ku kizimbe ekisookera ddala kyo kiggale ngakyo, ate era wanowo kati ya gas kakyasonsomolamukko tekannaggwawo bulungi, okulaba nange side yawo era akatambala tekandiwala nnyo. Naye nga wotunuulira ekibuga wano ebizimbe ebyetonoddewo paaka nkadde mall, Mukwano mall, Magoba, Anet Plaza, Pioneer View Mall, notuli ebizimbe byonna, Royal Complex byonna byonna biggale ebizimbe nga w'obiraba akaseera kano kennyini. So mu view yange gye nfuna wano kiraga nti mulimu sewo baali nga bo bagumu ddala bo mwe bali mu kibuga obalaba tebalina kye bakola naye nga we bali wabbali w'amakubo boogera embosi yaabwe ey'enjawulo then olaba n'abo abayaaya n'okulaba nga bafuna entambula ebajja mu kibuga. So ffe tulina Social Properties ageemaanyi gano gemala bantu bwetuyobbawo ekigenda mu maaso then ne Mariam Massa tutambula naye, naye nga bambi okujja nga tewali tiya gaasi nange kabadde kakodyo ntya tiya gaasi baganda bange, naye nga mungoberere mu bifaananyi byaffe tuyagattagattuba tusaako ekibuga nga bwe kifaanana oluvannyuma lw'akatabamukakabaddewo.
Range Rover yoyo bakubira. Ya aya. Thank you.